Bruno has set his heart free. He's going to work tirelessly hard. Sure. Bruno K, you are the best. Webale kuwokinga fears zo. Everybody needs somebody to stand up. Otherwise negwanga wewe tebaliwamba. Oyinofuna abanafa mu lutalo. Abasajja bangi Bruno K muyino mwebaza. Bruno K. Ani Bruno K. Bruno K kimutawanya mu nsi giving heart. Omutima omulungi Bruno K gwe gugenda omutawanya yonna gyalaga. Buli walaga ekigendo tawanya Bruno K kintu eki being good. Tamanyi ngeri gyobako bad boy. Tamanyi ngeri ki bantu gye bayita mu situation nyanguli situation nagifuula nga yamaanyi. Olwongeri gy'alina omutima omulungi. Yansumulula nze kulujegere omulabe sitani mwe alansibye mu bizibu bingi yansumulula newaza Yesu kubanga yansumulula ekiwozi kifunye sponsor omupya Yida Machinery atunda generator ne machinery endala ezakabi mu following Yida Machinery mumwebaze team Bruno K mwebaze Yida mutaginze mumwebaze tata webale tu sponsoringa ekibozi kifunye ba sponsor baweze nkyaleta ba sponsor abalala banange ebula sawa mbale mubale charging esimu ekiro ekikesezza olunaku olwaleero mwana wattu kibadde kitokota waliri ku mukutu gwa TikTok okuvira ddako naibo Fiona Nyamutoro, Maama Fiina, Farida Nakazibwe, B2C, Karo Nantongo, Waiki Benda n'abayimbi abalala bangi n'abatutumufu abalala bangi we beegase ku live ya Bruno K. Kineno kyaleseewa omukulu amanyikiddwa nga Crystal Panda. Oluvannyuma lwa Crystal Panda okuvaayo n'akola interview ku Alan Cruz n'ayogera bye yayogera, mwana wattu tekyasanyusa Bruno K. Ne Bruno K wattu n'asalawo okutegeeza abantu olunaku olw'Emmande ekiro ssaawa 4 agenda beera ku TikTok live ye gy'agenda okweyitira ekiboozi. Tewaliiwo kyawukanye ku live gye babadde bakolanga ne Crystal Panda kubanga bisigadde bye bimu mu kutandiikirizaawo ng'egenda etandiikiriza naye abakozeze Truth or Dare abayimbi ne beebuuza nga bulijjo bwe babikola owa Crystal Panda. However ku kyampanya n'eno ekyayawukanyeemu sofa olunaku olwasoose nti Bruno K yafuniddemu ddala ebintu. Maama Fiina amuwadde miliyoni 10 n'abantu abalala ne bamusonderako emmotoka. Gyensuubira nti olunaku olwaleero agenda beera ng'emaze okubeera ng'egulibwa kubanga ekitono ennyo yakolektinzeewo miliyoni ezisukkira ddala mu 15 ku kiro kimu. Abantu ne bagamba awo munnange akugoba yakuwa ekkubo. Bruno K bamuwadde ekkubo. Yasetinze record nti bukyanga kyampanya ebeerawo babadde nga tebaweza bantu 3.5 ku live yaabwe. Eno yakikubye yekka era bw'atyo n'asobola okuweza abantu 3.5 nga bali ku live. Bineeno byebimu ku byagenze maaso ku ekiboozi oluvannyuma lwa kyampanya obutabeerayo. Kyokka ate ng'olunaku olw'Emmande baali bagambye kyampanya bagenda kyaza omukulu amanyikiddwa nga Eddie Kenzo BET Award winner. Ebyo byonna weebityo ebyakomye. Beebityo byagenze maaso ku kyampanya live. Wabula maama nokera nonaazaako ennaku nze simanyi nakumanya. Bate bikyali bizibu munnange Bruno. Bane mami Farida azze. Mami Farida Farida. Bruno. Farida. Wani mabe. Mwansanyusa okulaba. Wangi? Mama Makitumu azze. Nzasinze wankyawa. Farida nakukyawa dinaawe. Nzasinze okulaba mame. Okuwuliza n'okulaba. Nzasinze okulaba mukwano. Enyawo. Baba n'okuwalira Bruno waffe. Mwagala. Nnyo. Kaakati Mama Makitumu. Wangi sebo. Kuli ku kikwekweto wano ekyokwenaazaako ennaku. Maama Fiina agambye ebyo si bizibu. Kasuku nga avumidde emmotoka. Omanyi Bruno. Mama Makitumu. Yennyabo. Kati nze Bruno mwadde obukadde 10.
I went to YouTube. Kasabanga Mati Muyembe. Nagenda ku YouTube. Nekebera music where nga muvubuka nga yimba bulungi. How come Majesty Money? And he's not a very, very common figure. There is a way I liked him. I just liked him. Namulaba ng'omwana ng'alinga alina kyagoba naye ng'alabika akyali a bit stuck. So ne mwagalirayo bwentyo, and I was ready to support him in any way. Lwakuba nti ebigambo we bijja nga bingi, sometimes osirika. Nobeera mu background mwene mwogera bati ne balowooza nti batofuddeeyo. Some will even call and say, Brother, why aren't you coming out to say, I'm like, I know who to tell. So, Bruno, I'm so proud of you that finally God is answering. Mubufunze Farido ine mputu osirika ngomuntu no bwana bwayo jina no bwana bwayo naddala bwonchokozanga olina kyonjagala mumanya tojja kifunira ddala ate nenkyogera when you least expect it. Bruno, I'm so proud of you. Finally, you have grown, and we hope this is just the beginning of it. Yeah, I'm going to go back to Nakuze. I'll do Monday is the superstars. Ngawe mulabasawe no. Friday affair vibe. Friday ne Saturday jabaya vibe. Nakusatu zokka kubanga nino kuleka mwe nakwenda lokola ebyange. So Monday, Friday, and Saturday, guys. Those are the days of ekibozi. Sawa nya. Nenga mwebale nyo team Bruno ke mwebale ku. Tuli ku live ya Bruno ke wetuogerera. Anti nabagamba nti kyoyagaliza mukachitawo kitanyoko. Omanyi no osobola kola omuntu ekintu ekibi nga goloza kigenda kuba kibi ne gufuuka mu kiseriye. Live ya Bruno ke nze sikirabangako nasoka bira bakula live za Alien Skin emabegako ngakola live netuza abantu emitwale emeka. Bruno ke tuvudde ku live ngerika abantu emitwale 3 n'ekitundu. Tunakoma kiraba kumbaga ya zabe ati no mulundi bikira mali owegayaza weyajja mu mira. Bruno ke you are indeed blessed. Mama Fina ze ku live namwa million 10 olono nga tutandise okusonda emmotoka. Ngambye bwenti ti Mama Fina lese million 10, Farida nakazi bwe naleta akakadde, Jene naleta akakadde, abe million 2 abe 3 wallahi munaku 2 emmotoka ya Bruno ke egenda kuba ewedde. Kino bakita batya omukisa in disguise. Ndio mtu asokola kino galoza akuluwanyisa kumba ate it is a blessing in disguise. Kasajja goli wa mukisa okuva mu family juddo mukisa. Bwotyo boberanga whenever buli waiso obulungi eri abantu wallahi bajja kukwagala. Bruno ke you've made it. Katonda akikubalire o prospering ozala abalongo mu linnya lya Yesu.